Njagala okukwanirizaako nga tugenda mu Love Story ya Sister Mutesa ekitundu ekyokutaano. Mu kitundu kino ekyokutaano mulimu emikolo, mulimu nnika, naye ogenda kulya kye bayita emikolo. Erinnya lyange nze Sozmo. Ebigambo bino bigambo ebiva eri omwami ng'abigamba omwana w'obulenzi ateekateeka okuyingira into a serious relationship. Waliwo lw'oba ng'ovuga olina gy'olaga naye ng'olina ebibuuzo bingi nga toli sure, okusinza bw'olaba emmotoka bwe zitambula, wali osanzeeko ekkubo nga kkalu naye n'otya ng'ogamba nti ekkubo lino okuba nga wano wenvugira wakalu, waliwo awalaga abantu era nnyo ovugira ku jinja road naye waliwo awantu awatera okunsesa ate siiga. Bw'obeera ova ku Coca-Cola ng'okkirira bw'oti namanve, awantu awo walina engeri gye wakala ne wabanga wakalu nga osobola okuvuga emmotoka kala at least speed 8. Naye njagala okukusesa kati oyingira ekkoona awo waliwo awo baki oyingira ekkoona olwolege ng'ogenda kwolekera watoto waggulu eno ekazinga kati ogera n'ova eno wano koko jangu namanva bwe watawona nga wakalu. Naye oba oyingira ekkoona actually awali kamera oba omalako bw'oti kamera ozisiza mita nga 10 n'osanga emmotoka ng'oyinza okulowooza nti parking, kyentegeeza nga jjamu akutte. Kati waliwo n'awamu wendaga naye okusinza ku budde buno mbadde nsuubira okuba nga waliyo jjamu. Kati bwe ndaba avaayo olumumanyi okubuuza mumanyi abavuga emmotoka ku makubo signs abataxi basinga omanyi nanga kiri totega neno mubimanyi. Bw'ofunanga omukisa omuntu ng'ali mu bufumbo n'akugamba ekintu, yeso relationships zaawukana naye waliwo ebintu ebitugatta, ebyo jja bisanga mu bulinju. Era abagamba nti small love teyina formula, teriyo kintu kisobola kubeerawo ne tukyenyumirizaamu nga tekibeerako formula. Enjawulo nti formula waliwo zetugatta, waliwo ebyo byetukkiriza nti waliwo omuntu agamba nti love teyina formula, ffe waffe ekikuumya relationship yaffe kubeera nga ndi mukodo. Kakati love enyuma eteekwa okubaamu okugaba n'okufuna. Kati eyo si formula. Osanga abantu obuno nga bano babamu ebintu babyogera babijjawa. N'olwekyo bw'ofuna omukisa omuntu ali mu bufumbo oba ali mu relationship eri serious, okubaako byakugamba nti bino bigenderere, oyajja kugamba nti relationship bw'onoogitwalamu okubeera kyetwala ejja kukalubirira. Relationship kinga omuntu ali awo nti ffe waffe buli omu ayingira nga bw'ayagala, buli omu afuluma nga bw'ayagala, okomawaako omuntu omusuubira omusangawo nga taliiwo. Kati ng'ogamba it's fine baby, it is okay, wabula temutumanyira. Olaba n'abaana bamanyi mamyolagawa ng'oteekwa okubabuulira. Kati ogera beera kyetwala ludda. N'olwekyo bw'ofuna omukisa omuntu ng'alina byakugamba nga gy'ali oba weesiimye, ebigambo bino omwafumbo abigamba omuvuka amugamba nti ng'olonda omuwala oyo ng'osalawo okubeera naye, kakasa nti that person is your top priority. Kakati njala kulondamu ekigambo top ne priority. Top kiri waggulu, priority yakyosukkulumya. Ntera nnyo kyogera mu njogera z'Abaganda, kwana mingi weesige miki mitono. Nembagamba nti okukwana emingi ne weesigamu abatono kitegeeza nti beera n'abawala bangi, it is okay, beera n'abawala as many as possible ne bw'otuuka okwesiga weesigemu. Kakati bwe nkozesa olugero olwo olugamba nti kwana mingi weesige mitono, priority olaba bw'ejja n'ekuleetako nga yes, obadde olaba abawala bali 5. Lwaki oyo oyagala kusalawo okutwala muwala oyo? Kati tutunuulira priorities z'otunuulidde mu ye over others, nituga okay, then you're good to go. Waliwo abantu abatuuka okusalawo ne bonga lwaki osazeewo okubeera n'omuwala oyo, bambi ndudde naye. Eyo y'ensonga lwaki ogenda kuwasa omuwala bw'obanga oludde naye. So what? So what? Lwaki omuwala oyo owulira nga gw'osazeewo okutwala? Saagala mmulumya. Toyagala mmulumya. Oli mukola bwannakye wakugamba otudde n'omusaasira n'omukwatirwa ekisa. Kambabuulire mwe. Bino ebintu bya love. Gwe genda ng'omuntu muyingira omusaasira bye bimu ku bijja okunyiiza.
omanya abantu emu tebabyogera bino engeri gye bigenda nga biviirayo mu biyisayisa oba mu bizeezeze mu bibeerabeera kati oyingidde relationship eri serious n'omuntu naye nga the back of your mind olina kiri nali mmusaasira kati agala n'akunyiiza n'akunyiiza n'olya nga oyagala obwatuko ngayo ate nali nakusaasira busaasizi kati olumu n'otya okukuba akaseffuliya oyinza okuba nga owalikyogedde naye ng'abadde ali mu kusiika magi ayinza okukukasukira eggi babeereyo nga batya buti olwayo n'ensawo neŋgamba nti abasajja fenna tugenda sowa n'erementi mu buliri salawo oyogere wekki ekiro yogere ebikuli ku mutima naye ng'omanyi nti erementi ekuli ku mutwe ne banaakukuba akayondo kajja kukoonaku erementi abantu balina ebintu byebatuulidde naye nga tebasobola byogera kati gwona ali mu kuyingira relationship tukuyambako nga tukugamba mwana torisikinga totwala muntu ng'omusaasira totwala muntu kubanga muludde naye muludde naye muludde naye fena fena twagala okukuuma ba maid awaka nobeera ne maid n'abeerawo ebbanga gwanvu netosobola kutuuka ng'ensonga gy'owa kubanga okyali ne maid oyo nti kubanga oluddewo naye aa ateeka okubanga mulungi ng'akola by'oyagala ekyo kyekisooka okubeera ekikulu kiri ekyaluddewo ayinza okubanga aluddewo naye nga mubadde mu mbirigo n'olwekyo bw'oli wagamba nti twala omuntu gw'okakasa nti mubonna bonna b'olabye ye top priority njagala omukazi anansanyusa ono omuwala priority mu kino awaskowaringa okay njagala omuwala bwe tunaatula ne tuteesa nti banne bwe ntunuulira tina ali bwatyo kati ezo z'ensonga z'oba otuwa ne mujegera n'ebisongasonga mbu kubanga saagala omanyi kaakati mikwano gyange bandaba naye gwe fe tugenda kankubuye tugenda kujja tulye keeki tukuba omukiri okubanize saagala kuyingiza abagole nojagamba nti sozimogo wali tuyingiza siyingiza abagole nze ku mikolo abantu baba tebawulira oyimba nga babiwulira baba tebabiwulira kati osi njala abantu nga bakkalidde oba abagole nga maze obbalaba ebbuguma ne liggwawo nenyimba byemutegeera naye ffe nkubuulira tujja kukuba omukiri tujja kulya ekimere tweyongeza ate tetwagala tuwa soda ayokya manyi otegeka emikolo ne muterako soda ng'abulako majaani kubeera kyayi twagala soda nga bamu bamunyogoza bulungi tumale okunywa anti munayo omututte kubanga toyagala tu disappointing gwe tubadde tumanyi fe tumale otwala omuntu kakati agenda akucunye osanga abasajja mu office saawa 5 za kiro n'omugamba boosi kiki ekibaddewo nawe mutaba ntojja bitegeera tojja bitegeera nyumba tugamba nga bw'oli kula olibiraba babbe binnakula mbuuza nti wabiraba wabula tomumanyiira tonoonyaako ntondo nze ndeka naye ng'ekituufu kiri nti kyekyo ky'olowooza so guys bw'obanga oyagala okugenda n'omuntu oyo kakasa nti top priority ezo z'ensonga z'oba osinziirako okugenda n'omuntu nti mu bye weetaaga askoringa okusinga abalala kati omufuula priority olw'ebyo ebikulu by'onoonya mu muntu ng'abirina okubyogera mbyogera naye nze sinze nkusalirawo kozesa rights zo ng'omuntu kubanga like as in dembe lyo nze Beatrice okuva mu Dembe Lyo Properties and Associates tusangibwano ku Modern Havana Complex ku Lubaga Kabus Road bannaffe bannanga abasuubuzi namwe Dembe Lyo tubalowoozaako era buli kisanga olina bagamba tubeera tubayiyiza bannanga embanjulira poloti zaffe ez'okukkubo mwe mwenna abaagala Mityana Road ng'owulira oyagala kukola petrol station owulira oyagala teeka wakeg owulira oyagala kukola buli kyonna kyolwa kyoyagala okukola nga kiri ku main ku main kwennyini nnyini bannange ku tamaka emmotoka nga weziyitawo bwe zigenda buli omu alaba display bannange abaagala okuteekawo amafuta petrol station gwe ngaowulira ekintu kikyakola petrol station tengo ku Dembe Lyo tukuwa ettaka tulina ettaka eddene eriri ku kkubo tulina half acre gwayagala acre enamba gwayagala decimal za 2 decimal za 3 yenna awulira ng'oyagala ettaka ly'okukuba ku Mityana Road mukyala Dembe Lyo mbaleetedde ebyokya nga we mbagambye siina ttaka Uganda yonna kakati ojja kujja ng'oyagala ettaka ly'okukkubo ng'oyagala mubende mukwano sofa leero lye nnina omanyi njagala nnyo obwerufu so nkuleetera ekyo kye nneekakasa kye mmanyi era kye nninako obuyinza mbagala nnyo omukama abankuumire ebigambo bino omukyala abigamba omwana ow'obuwala ateekateeka okuyingira
obufumbo. Yawula embaga n'obufumbo. Those are two different things. Katayina byanyonyola sagala kusoma write up eno okubanga mpanvu ne kyagezaako kusigira ekifaananyi. Ate nalonze message yono kubanga mu love story ekitundu kino ekyokutaano kye tugendamu kijja kulabikiramu nnyo kati kyenvudde njala kiveeyo. Basista ntunuulya kankusembere bwe nti mulina omuze ennaku zino ogw'okwagala embaga n'okusinga obufumbo. Ebintu bibiri bya njawulo. Mutwala obudde nga mukyusa mwegeza muggawo n'ogenda ewa kushona mwayimba ne bulungi ogenda njogera kushona ndoza yambaza abagole right ne wajja wabeerawo ani kati awamagomesi nalinga mpulira ajja ati nuulu mpungu be nalinga mpulira kati nawe mulinayo abalala bye mumanyi mukola ebyo n'ogenda n'oyambala muggawuni era obwo obuvuna obugumiikiza nze sibulina nga nze nyantunda gawuni n'oyambalamu eri mukwano tuba tulemaganye naye olw'okuba muba mwagala kyemugendamu oyambala gawuni ku gawuni kati ekyo ne kiggwa n'oyambala changing n'ogenda mu kyenyi buli kimuno naye bakubuuza nti emirundi emeka gy'otutta okufumiitiriza ku kyoyingiramu oli kyava agamba nti abantu betegekera embaga nete bategeka embaga nete betegekera bufumbo kati mumala okutukunganya fezi bayingiza nti nasaba Katonda nfuna njagala nange lava enyuma ng'olina akwagala tonga sozi gwe njagala akikoonaawo noleta misaki kyozeni beki bwe bamala ne bavaawo kati firimu neeva ku nnyanjula n'egenda ku ntandikwa yaayo ng'ebintu bibiri bya njawulo. Abawala abamu bazuula ng'amazima amatuufu gali nti teyayawula ku bibiri ebufumbo n'embaga kati amala okunyumirwa waliye nanywa agenda okutulaba ng'alengera ba obizi ate kati ajjukiramu akawala akaali keefuula akakatawaana buli mulenzi gwabanga asemberera nga kalina ng'ejikamu ekiikamu ne kamuyisaamu eggaali awo kati ng'ate akasoosa okufumbirwa atunulira ebyo ng'awulira bulungi bwebifaananyi ogenda mu bifaananyi hanemun ebyo kati bwamala n'atuula mu ddya nga bintu bibiri bya njawulo. Yawula embaga n'obufumbo. Embaga mulimu okusanyuka n'olaba ku banno n'olya mami ng'ayogera n'osumulula ebirabo n'osala keeki ne mugenda ku kimere ne mugulawo amazina kituufu n'ebyanjawulo. Wabula njala kutegeeza kino abayingidde nga bamanyi kye bayingiramu nti bayingira mu bufumbo basanzeyo ebibasoomooza naye olw'okuba baagenda baagala baagenda ne gye bagenda bamanyi basuubirayo ebyo abo basobodde okumalako. Abatunuulira obutunuuliza emikolo nga kyekyali ekikulu bamala okugifuna kati eri kitokota si kisaanikire. Beebo be mbagamba nti gavumenti bw'erangirira nti marriage certificate tuzisazizzaamu buli muntu agenda kuddayo azze bujja obufumbo bwe naye alina omukisa obutabiddamu oba okubiddamu. Abawala bangi tebaddukira ku bigere batumya ba booda. Omanyi buli muwala alinamu ennamba y'owa booda mu ssimu oba muba muzaagazaaki? Buli muwala alinamu ennamba ya booda. Omu oba babiri naye okumanya ng'abawala baba baakoowa kye bayita obufumbo tebaagala agamba bwe nnaddusa ebigere okuva ewa registra bajja kumpita booda gy'atumya lwaki bambi kye yali ayingiddemu ye yali atunuulira mikolo obufumbo bya njawulo. Bw'oba tokitegedde ojja mu inbox ne twogera naye njala kutegeeza bw'ona otunuulira otunuuliza mikolo birala omala ofuna emikolo be bawala b'osanze ng'akola buli kiramu okulaba ng'afuna emikolo amala okugifuna ne tumusanga oluvannyuma lw'emyezi mukaaga nugamba nakagwa kiri kitya nababula soozi moto mbuulira genda ogambe bannyinase genda ogambe bato bange genda ogambe bakulu bange nti eno kirala nnyo kitokotani kavadi. Nolwekyo njogera ebigambo bino eri abawala abatannaba kuyingira bufumbo yawula ebintu bino bibiri ku byombi kikyoyagala kati oli agenda agamba asozi mekimu kikutuusa ku kirala embaga yekutuusa mu bufumbo. It is true but I am telling you most of you mufokasinze nnyo ku wedding. Njogera ebigambo bino nga waliwo omuwala oteekateeka okuyingira obufumbo ennaku zino mwayize n'okutimba n'abagende okugatibwa waddiise ennaku zino babiteeka ku status. It is official, it is clear,
tugenda mikolo tingi mukwano mwe mukolo tingi nge nenjala kutegeza twagala otunulire kubirala mulaba abaana bano nga babagamba nti ogenda kusomera ogenda mu kisulo walu excitement yebeera wo eno yokutegeka obuki okutegeka obugoye mu kesi ebyokulya process eyinengeri gyenyuma ogenda ku shopping binyuma nenjala mujje mugenderere omwana ku face ye bwatunula ng'omuleka ku ssomero eri excitement yebeera ewedde kati kafirimu kage katatandika biga tagata nga ali ku deeka kakati era ogalaba nga bamubuuza ne ku munye n'abawala bangi bwe balowooza nti bategeera kye baagala naye nga tebakimanyi machazi ogenda mu excitement it is fine enjoy it as a girl but I am telling you eri gye tugenda mu battlefield oyambadde gauni ya lunaku lumu biki byewesibye bigenda okutambuza emyaka 10 emyaka 5 mukama gy'anaaba akuba ng'akuwadde n'omuntu oyo ogenda omubuuza olinawo kingaba ki ky'otegeeza ogamba nkumbi senga yampadde temutumanyi abantu tulina zishawa mumala okwasa ebinaza eri ng'oyagala genda mu shawa oteekayo n'akatebe kati gwe mukyamanyi kye bakusibirira nkumbi wabula bannange kankome wano nkumbi bane sikubye nnyo maama oyina enkumbi oliawo oyina kaze waliwo enkumbi waliwo zebayita nzeerabidde manyira kubanyumiza ebika by'enkumbi wetegekedde olubimbi olulima ssinzi guweebale kakati bwe mutaalime kumala mwezi okimanyi nabyo gy ebiri ekyamanyi kyewajja nayo kyo kyapagonya oba eryo ndigyewa bane nga nakoma okulima ate saagala kulima nakukoowa naye mune kyapagonya kyapa nyota kyapa ki bannanga abalimi muteeke wano mu comment section ebika by'enkumbi omuwala ayingira mu bufumbo ng'ekyamaanyi kyalina mu toolbox nkumbi kyapagonya yeetegekera olubimbi ogenda okukabala akambugu okusere yenayena no bwe munaamala omwezi nga temulimye kubanga nakyo kisoboka eri abantu basobola okusuula wali wiiki yaabwe nga tebalimye andiitiizokke kati gwe ekyamaanyi kyewajja nakyo oliawo otunuulira kuyita kugamba nti wayo gira tugende mu nnimiro olyoka oteekewa ku kibegabega ebikola mukwano olowoozayo obulamu bw'okubanga obuyingiddemu omusajja n'amala omwaka nga takola ate nga mulina okulya ali n'abaana be mwazadde waliwo ebizibu ebijja n'oyagala ogaye mukama oba abaana tubateeke ku poozi bakomaawo okkula omanyi kitegeeza nti engoye zebalimu zebajja osigalamu engatto zebalimu zebajja osigalamu naye abaana bakulira mu bizibu abaana enjala ebalumira mu bizibu n'ogamba ni bano tebaategedde nti tuli mu bizibu olowooza ku biro bwe bityo olowooza ku bulamu singa bukyenkya mwakayingira obufumu mwaka gumu omusajja n'akufaako god forbid anti mukimanyi oba mwakijjawo nti ffe tubasooka naye njala mpulirayo omusajja kati maama w'abaana kati bw'ononda bw'onoofuna otuleka otya buli kaseera nga kati onooba ondese otya ate mwangu yakalika god forbid omayisa gamba nti nno ogenda kufa kyenkwagaliza ne kyemba ntegeeza mu bino bambi eri gy'ogenda lowooza ku bisukka ku kyapagonya waliwo toolbox by'olina okuteekamu naye ebyo byaki mbikugamba ojja ebirowoozo ku just wedding as an event or just a function olowooze ku bbanga ery'emyaka egy'obulamu bwo ng'osazeewo okuwangaala ne kawagga oyo otunuulira kawagga n'oddamu mu bifaananyi by'embaga n'ogamba ono ye muntu omu gwendi naye kati y'oli n'akubugamba nti n'akwata ekifaananyi n'akyeriranya n'agamba okisanzeemu obuzibu nga yenze so bintu bibiri byanjawulo embaga n'obufumbo bintu byanjawulo n'abasinga obungi focus ebeera ku mbaga tebeera ku after the wedding nze amanya gange nze Aisha Najjemba edduuka lyange eriko Aisha Furniture muwone entebe embi mujje mumpagire mujje mu Aisha Furniture ogule furniture aliko galanti nga b'emyaka 40 nzo neebuuzaako ku kya furniture kyonna tebe kabada kitanda kameza buli furniture yenna buli mwezi oyinza okugamba nja kuleeta 2,200
nanze bwe kubira receipt wenje kuweleza bwoweleza ku mobile money wasobola okusasula entebe naye nga temumenya alinga afunye obwerere buli mwezi ne waleta ke 10 oba ku dining nako naleta ke 10 nagamba ne ku kitanda 10 ne ku kameza 10 ofuna ebintu mu nyumba nga tomenyese amazima ge tukulembeza oero nebuza kono nga mama kati nze ndi munju mpange sentu alentebe ki waliwo kale zinyumira ebifananyi nyina entebe zenkugamba nti enegenda kubuka entegenda kubuko enegenda mudire lirimu abana eno tegenda mudiro lirimu bana nenkugamba eno mu muzige jamwe eno tejamu enejja kuwangala bweti bobo yagala ya maridadi eno bweti bobo yagala ya buwangazi bweti ekirala buli lwoko wentebe nga njikuguziza jikomye wotoping otwala endala ne bwoba kango yine entebe gyokoyi namba yange yesimu eyo kweri ebeera ko 24 hours tevaako eri 0705 kaga mwemu kyenda munya 03 kanjiddemu 0705 kaga mwemu kyenda munya 03 nze kenyini ze nkwate simu eyo mubereze WhatsApp mbaweleze bifana emyange enzi jibuli fani cha yenna muyina okujjako kofini Kasa Saturday nga abiri mubiri mwezi kumukago mwaka guno chakutokotaka sikibike ko ku theater bonita mugwe katonda concert no muyimbi sosimo berete wonye katira wafimbo bimba bubona uwe dini awatari kulekayo na kaimba kekona hako mukwano vena ngakale wanko wanotongamba jangonyo mirwe yona kutiket ya mtuwale satu zoka na mtuwale tano VIP nge miliango jigurua osa kuminabide zwa kaungenzi awereke duwako Eddie Yowie Chris Evans Bettina Namakasa Joseph Segawa The Golden Gate Choir Levite Choir Chigundu Wilson Sazi Moses na abala nabanji weka tonda concert yesu zimoku center denga bini mbini joni ku theater la bonite kutosi wako The Diaspora Family Nemugamba naye musajja mwini mulimu ogwo bosi kati ayagala muwala agenda omukolera nangamba kati ng'ogenda kuddanga ewaka oba nimugamba nedda byona biyiya njagala kulaba omusajja ono waba awulidde nti nina gwe njagala kimuluma oba nedda nimugamba nedda ngenda sulanga mu dduka tugenda sulangamu naye nga njagala ndaba omusajja ono oba ategeera oba ayinza otebeza nagamba yi omukazi wange asula atya n'omusajja omuzigo gumu yangamba sente mmeka bagaba yakofamira ku kya sente nnyunyu sente mmeka nimugamba bajagaba emitwalo 15 nagamba ogwo mulimu mulungi kakati komawo jangu e Kampala ujje wano ndabe ku mwana ogende ku mulimu nimugamba nti kati nina sisita wange naye kasooka ennyoke nuno omusajja oba nakkiriza otukuuma fena nagamba yogera naye era waba akkiriza obakuuma mugira mujje mubeere eyo nengamba ye naye ngono omusajja anjagala jukira nange naye simwagala bulungi naye natuuka nga ekiseera nga ngamba ngeriwe neebaka naye oba omutima nga kale gugenderedde nga gwagala mwagala naye ngera si bulungi ngamba omusajja ono anjagala tasobola kulowoozaako nti ono omusajja asobola okunkwata ekiro gwe njagala osula naye mu dduuka nengamba ye nagamba tewali buzibu kati ojaddi nempulirwa obusungu nengamba no kansirike eyo password entwala Kampala nga nze nange ngamba naye kakati nazala njamugamba ntya jukira maama yatugamba mbeera eno nagamba nedda gwe tofaayo mugambe nti nze vugambye ojje nga ngenda ye maama emabega amanyi ffe twali mu maaso nga ye ali mabega nemugamba maama munange tata wo nangambye mutwalireko omwana mala enkomewo nagamba kati ogenda ali nemugamba enkya nagamba tewali buzibu nazaala wange oyo musawo era akolawo nakavule nangamba tewali buzibu munange kolaki genda nikakati nangamba naye engoye zireke togenda nangoye kuba ugenda akomawo nindooza nengamba engoye ni bwenzireka oba nzireka nzireke wano maze uzaalawo omwana era ngenda kudda nentwalako obugoye butininyu nakeera ku mate netupanga ebintu nisisa wange nentwalako obugoye butininyu nyo nentwalako nez'omwana twala zonna
kakati nenkubira nimugamba njagala kudda Kampala nagamba zina kugamba oleta omwana nasindika ekyetaano nagamba tulasooti abaleeta nimugamba naye nina sisita wange nagamba tewali buzibu mwe mujese njagala laba ku mwana nagamba butomanyi nga omwana tetunamukuza nimugamba kale tewali buzibu banange nga kumakya nga nono musajja ke tata w'omwana omutuufu ng'ateeka kuki sente tulasipooti nga nze ngenda Kampala natuukira mukazibu kange yali taliiwo agenze ku mulimu yakomawo n'atusanga naye engeri bwe yakomawo nga siwona oba alina essanyu nti oba banayo omusajja oli yali asirikanye oba essanyu yali alina essanyu nga lya munda nze simanyi nga siwona asobola okugamba nti oba asanukire omwana nga amulaba bulabi ng'ali awo engamba yiyi omusajja ono atalina mwana yono omwana we asooka nga talaga nti amwagadde nenfeerawo nengamba maze embeera ze nagamba kuliko omwana banange neyebeesaba nagamba kati naye kati eri ogenda adi nawulira obusungu nawulira obusungu nga mpulira nemugamba yi twaka tutuuse leero kati oyagala ngambe nti ngenda nkya nagamba nti munange kati omulimu oba ofunye omulimu nga mupya anti kati munange era oba oteeka ogenda mangu nangamba oba ganzibye kawa oba wanimpye nga just wanzibye magezi nga oyagala kujja kubeera wano nange nemugamba kati sabo nangawo nentabukamu nemugamba kati sabo sooka olindeku wansangawo nangamba nakusanga Kampala kakati okunteeka mu kyalo kiki sooka olekeza okubeera e Kampala sobola kubeera mu kyalo naye sirina kyalo kati kankubuulira amazima tewali mulimu gwonna gye ndaga nzije njagala beera gano nagamba namagundi nawe olimba awo olimbye nnyo kakali tugenda sevinga nemugamba naye sooka oleke mbadde gano ngaolunaku oleka 12 tugambe nti ezo 12 zoyagala osevinga kakati mukwano oba ngaowulira nga toyagala kundabirira lekera oleka gano 12 genda genda ngoge nagamba ndi kati nze nkugambye ugenda mu kyalo n'alyoka n'akubira maama y'essimu n'amugamba maama onaze ate byanimbye nti taata yamufunidde omulimu ate wuunaali gano bikibiki n'abatabuka nengamba bannange jjukira ekikuza omwana nga twakikoze ekiro nengamba kati kyembadde nkwagalako mukwano kiwedde kansirike omuvubuka oyo ne tubeera awaka nga awulire tayagala kwogera nange bananga omwana n'alyoka n'akaaba akaana nakakaaba akaana kaali kakaaba akaana nkakaaba kakati nangamba kati olaba omwana ankaabirira nze saagala bya mwana kunkabirira budde bwakwebaka omwana akaaba ekyo muddeyo mukyalo muwuddeyo nze sibisobola byomwana okunkabirira nemugamba sebe ogamba ki oyo mwana sibu ogamba ki nagamba ati nkugambye saagala mwana kunkabirira nze mba njagala kwebaka banaye omwana ng'akaaba nagamba saagala mwana kunkabirira nenga kati nenkubira maamaye mugaa naye maama omwana ng'akaaba nagamba abo webatyo n'oyo bbaawe yakaabanga nnyo yakoma okaaba nga wa myezi 7 wali okirayo oyo omwana ajakaaba ekyo ekikaba ekityo nengamba banange nkole ntya omusajja nga abananga awulira bubi banange kakati n'ateekawo akakwaso n'agamba nikakati nze nentandika omugamba naye tandika ogulira omwana amata togulira mwana mata n'agamba omwana wange ateekayo nk'emyaka 2 ebyokuwa omwana amata omwana akule nga talina magezi gasoma sigenda bike byonsa omwana naye nga nange ndyambi sirina mabeere temuli omwana n'akoogwa muyinza olowooza omwana oba twamuzaala n'obulwadde nemugamba naye gwe omwana wuuno agwawo nze sirya kulungi lwaki togulira mwana mata oba ono tugenda mu wiiki 2 alemiddeku akuba simu agamba leeta omwana amulabye kakati nengamba naye n'omusajja wakyanzaninako bwonga nangamba sisobola bannanga omusajja natandika oleeta awo empisa embi nga tayagala sisita wange niwaba ali mu nyumba asirisebwa ati agamba kanonfiira bikibiki nengamba naye gwe omwana ono omwana muto ebintu byokola ajja kuwanaabazeeyo wakagenda byogera lwaki oyagala okunswaza tagamba ate mukozeki bikibiki jjukira twajja oyo sisita wange talina nangoye bulungi bannange nga namwe mumanyi embeera y'ekyalo naye nga niwemugamba nti ono sisita wange talinangoye ye
sokole oba yali tagulira uwe gwazala kati ono sista wange nga yasobola ogulira ngamba kakati nenkubira mama nemugamba na mama twazene twa eri twavale tuli emere Kampala naye munange emera si nungi omusajja alimidde banga amanzire mu kyalo mama nagamba naye mwana wange bondabire naye wonapo ogenze mu kyalo ogenda asirana teri mirimu nze mbadde nsaba okole ki oba ofuna omukozi omuteekaawo otandika opampana n'ensi okole jjukira nina akasente kange mu bbanka akadaalingi gye kali ne mugamba naye maama okukola kukola naye maama omukozi gwongamba gy'abeera wa n'agamba omukozi omuleetawo oba n'omuwaawo omwezi emitwalo omukaaga n'akulabirira omwana nensooka ne ndowooza nina kano sisita wange naye kano kasisita kange lwaki maama yali tayagala nkalekere mwana kaali katonga kamyaka mwenda nga maama agamba oyo omwana tasobola abeera waka alabirira omwana afumbe nedda keetaaga ofuna omukozi naye nga ye maama tamanyi mbeera gye tulimu n'omusajja omusajja tayagala na sisita wange mu butuufu nga tayagala bagemi waka kati ndeete omukozi kakati omusajja olwakomawo nemutuuza nemugamba kakati munange kati sawa yakatirina mulimu naye ndaba okutuula wano nga kiri kukosa n'agamba era kinkosa kuba tokola tokola naye nga banange aleka 2000 naye nga agamba nangamba naye gwe manyi ezo sente zenkulekera wano olunaku 2000 omwezi ziba sente meka nemugamba ziba 2600 nangamba 2600 singa mba sisevinga olowooza mba ndirundawa ningamba maama ono omusajja simulabanga nangamba ezo sente singa ogenda n'otuule waka ejjukira mushawulo ey'emmere ezo sente nenziteekangawo buli lunaku nenzisevinga mba ndi wala nnyo nemugamba nze ngamba sigenda kuddayo mu kyalo naye ate naye nosobola avaawo olw'okuba gwe taata w'omwana era oteeka olabirira omwana wo biki nangamba tekati gombanyi weefeeko nemugamba oba onfuniyo yakasente nyingira akatale ntandiike okutunda mukene nyaanya biki mu katale nangamba aha sente meka nemugamba gwe osobola kunfunayo sente meka nangamba 300 osobola otandika banange nawulira obusu nemutamu nongamba ngange sente 300 tosobola kutandika nemugamba bireke nengamba nina akasente kange ku ssimu ono eke yali ansindikira sikajjako nga mpezezaako akasente kange nina sente eziri mu bbanka namulinda nga taliwo ninkwata kasisita kange n'omwana wange ne tugenda ne tusala ekkubo nali nsevingira mu DFCU nengenda nenzijayo sente zange banange nensanyuka nengamba ha kana akasente jjukira daalingi baali batuwa olunaku mutwalo kati nga batugabira mwezi nze nali nduddemuko nga bagaba mwezi kati omwezi ziba 300 mu bufunzi mu banka nasangayo 79 kubanga namwe mumanyi banka esala bikibiki sente ze nasangayo nengamba ha zine sente nno zijja kumbeeta zigenda kunkolera musajja ono kasooke muleke nengatafuna buno obusente obwali ku ssimu nengamba kati tandiike obulamu obupya n'omwana wange olunaku lwenyini lwe nagenda mu bbanka saddayo waka nagenda dayirekite ku lweyire nenoonya ekifo ekyokukoleramu nentambula n'omwana wange mu musana wa muzibu nno njala etuluma tunafumba ewaka netutambula netusanga omukazi nemubuuza nasanga abantu nga tewali gundi tewali akolerawo we nayimirira kakati nembuuza omukazi yebaleko nyabo yeekaali naye gyebaleko nemubuuza wano bapangisawo nangamba bapangisawo nangamba nemugamba bapangisawo sente meka nagamba omwezi 40 naye onaakwata myezi 6 nengamba okay nemugamba kati aliruddawo ono mwenyini wa nangamba nze osobola okwogera nange numpa sente ze nemusindikira kuba yaali wala kati nze gano nfunira abapangisa bikibiki banange netubala sente emyezi 6 emitwalo 40 nenziwa omukazi nengamba kati njagala kupampana kino kyebayita okupampana jjukira kambazeyo mabega ebibuzo byange bikyali ku ssomero nze manyi bikyali ku ssomero
binakula S4 ngera ngamba njatu ukekisera mkole sente zange ngende nesomesa obusawo obaba nange ndabe nsineda yeganye kakati nengamba ono mushala naye njagala mpe ku magezi tunekifo kituufu ndi kipangisa naye simanyi oba nkolerewo kye kinatambula nangamba okusinzira bwendalagano gulayo mukene ogule nangamba ebikale ebintu ebyokulya nangamba ojakola obanga olinamu akasente ojakola ngamba oke okay. Omukazi oyo nangamba gula mukene nga mungi omutunde nga mubaafu banaye twanagula nanga akaseera ako mukene yali ku mitwalo ena ebaafu 47 nzijukira bulungi nangamba tufuneyo ebaafu nga 10 okuteeke wano ojakola oli omukyala yali waliyo omulala nagamba nedda niwatunda mukene yenka mukene yenka kasaabeera nga mungi oyo omuwala ajakola ajakola nabampa namba yona yali atunda mukene ngaasuubuza nengenda naye waka nengamba kano kasiso kange nti kati omanyi kino kiwedde ebyo nambikola bawange tata w'omwana tabimanyi nenzire waka nentuula nengamba kati kansooke nkubira ono wamukene nemukubira kakati nangamba nemulagira nangamba wano wa anti Sara amanyiwo kakati oyagala baafu mmeka kunze ndetere baafu 10 nangamba oke tewali bizibu njakuleetera nali ndyawo nga nkubira saa 10 nemu nangamba oliwa mukazi gwe oliwa kunze ndi waka nangamba nedda saa 10 nemu eyokumakya babange twebasala nyo mubulimi nangamba ndeese ebintu oli ludda wa jukira babange sirina kyenda munyezi nti oba nina kyenakozeewo biki nangamba oke kansiki omusajja nangamba olagawa olagawa nemugamba ngenda mukatalo okolayo ki ndinafunyeyo ekifo njagala tandika kola tiyalowoozaako nti oba waliwo okubuuza nti oba sente wazijewa nedda yagamba kimu ate no oyinza okola kirungi kirungi tandika okola munange akaseera okola nga kenimu nga nga yanyiiga nga yanga juka namugamba nzija nentatuuka waka nga awulira omusungu nangamba omuwala oba animwe oba talina mwana oba yali anjagalaku obuyambi nga ye bingi byalowooza biki nengamba kansooke nyingira akatale jukira akatale iwe kaali kulwaira abamu bamanyiwo omusajja ono gwenjogerako nga ali opoziti ng'osala busazi kkubo ono n'ogenda ewuwe nengamba kati kaningira akatale ntandika okola obwenzi ono omusajja agenda akijjamu enjawulo nange nengenda nensasula sente za mukene njwawo mukene bannange katonda amanyi waayamba mukene oli yatambula mukene oli yatambula ate nga mutundira mubaafu era nga nsuubuza ate nga nze nsuubuza abo abali awo abatonda mu bukopo nga bensuubiza bannange mukene yatambula n'atambula nga sente enfuna ng'ate nina obuzibu sente enfuna kati omusajja yali andabanga oli nkomawo akambala sente zange nagamba naye ng'olina sente yali agula emmere nga talekera agula mmere bannange nga buli buzinaanizibwa n'alyoka n'abuntwika ng'alaba nina sente nagamba gwonsinga nesente gwe onsinga nesente ng'atandika agamba n'enyumba tandika ogisasula bannange naye ng'omusajja avuga tuleera alina sente naye nga oba yali n'alina bukopi oba kiki kaakati ne nendwika obuzinaanizibwa ntekolabirira maama mukyalo gy'ali nibasisita bange abasoma ojjukira oli omusajja yanyiiga yalekera oba kasukulu fiizi nteeka oba kasukulu fiizi nteekolabirira gano wendi maama nteekumu bwe ekyokulya kaakati nga nina famire gye ndabirira nibba wange nga mulabiriramu bananze nina omutima nga waliwo ogulanumuzaako nangamba zisobola n'akawa mmere nawe tokawa nengamba nedda mmere njamuwa naye omusajja kyaba amanya nti wano wendi ndikubala era alina kya bino byakola byona nze ngamba alina kyanyongerako kuba buli kyankola neyongera kulabuka ngenda obwongu bwange katisawo yakadowokeza wala nnyo naye kamuleke banange nga ndabirira omusajja mugulira engoye nkola buli kimu naye nga munaye omusajja tasiima ate nga yeyongera kuyisa sisita wange bubi nga mpulira obusungu yatuuka ekiseera nga n'atandika okugula amata agamata nga yatandise ogagula wetandika ogula agamata naye ng'agula ekikopo kimu nangamba yiwamu amazzi ekikopo kimu jukira tuliwo basatu ono omwana yali yamugana omu amata ng'agamba ekikopo ekimu kikyo ekimu kyange nga tayagala sisita wange amwe ku mata
Nange nengamba namusajja kakati nga nze buli bwe ngafumba nga mpa sisita wange ninje kenyinze nekimuluma nanga masobola olekera ogaleeta kati owe sisita wange nengamba munaye ate munaye woolabira nze ate nkoleki nemugamba kusooka oleke oba ndabirira gwe gwentamanyi nenkulabirira nenkupangukiza ennyumba nenkola buli kimu kati gwe olowooza sisita wange esobola omumwaka amata sobola kati aweeraba nga sisita wange gano amata agano nakomawo ogaleeta nagamba sigenda kuddamu leeta wano mata kuba toyagala agamba nti owa sisita sigenda kuddamu nemugamba leka mu mutima wange nemugamba leka naye nga jjukira neere ku lweyire gye tubeera banaye buli kimu kyagula tugula emmere ye tugenda okulya bannange nalina obuzinaanizibwa nga bungi mu butuufu esente y'omukazi ng'akola nga temuli sente ya musajja tosobola kuwangaala niwe oli pulootya ng'olina obuzinaanizibwa tekisoboka nze nali nkibaze nga ngamba kati nga wenino omusajja agenda kundabirira munange nze zino esente zeva ndabirire maama wange nga wensevinga banaye tekyaliwo natuuka ekiseera wenatandikira mu baafu 10 nenzira mu baafu 5 nentuuka ekiseera nga ngula baafu 3 ngamba maama nga sonze simanyi bazirangawo esente nzisaasaanya nziteeka mu bintu bingi ndabirira banange famire nengamba banange simanyi kyakola kakati kwekugamba nedda kangende nsale leero ekkubo ngende wono omusajja nga simugambye ono nengamba sigenda kuddamu omukubira simu kuba yatuuka ekiseera naye nambulookinga nga tayagala kutegeera byange nengamba kangende kasamanyi gyabeera yali wiikendi nga nze ne wiikendi nkola tombuulira musajja gwenina waka mbumbeere awo mufumbire nedda nga ngenda ku mulimu nenga kati mbumbeere nga nomufumbire ali ebyange kakati nga ngamba nedda kangende womu nomusajja nanaye natuuka nenkonkona nga mwali nangamba ate kati gwe olabikirawo nangamba naye nalyoka nakambuwala bikibiki nayomba olina empisa embi naye ngeri we nagenda n'omwana nasanyuka bananga omusajja namusala nga yashopingira omwana ebintu bananga yagulira omwana wange ebintu obutetayi obuliko buli kimu ebiziko nangamba kati olaba bino ebintu nabigula dda naye kati olaba waakaleeta omwana banaye omusajja yayagala omwana nengamba kale singa yemwenyini y'omutuufu omanye omusajja yayagala omwana netandi nga mpulira bannanga essanyu amaziga nagampitamu nangamba ate ngaokaaba naye nga tamanyi nga ndi kukaaba ngamba kale omwana siwuwo banaye omusajja yagula ebintu nangamba naye gusookoleka kati sawaayo kati obeerawa nemugamba mbeereeyo ekirika nga wenakugamba nti mbeereeyo wa sisita wange twapangisa ennyumba nangamba naye lwali tujja n'obeeragala n'omwana wange lwaki omwana wange abeereeyo omwana wange nedda omwana wange muleeta abeere wano mpazi bikibiki banange naye ate omwana nze banaye mundeke omwana naye yategera ddiira omwana yatuuka n'abeera musanyufu n'asekera omusajja yogenda siye taatawe n'asekaana akaana kaali kasanyufu kazibu kakati nga tubeeraawo naye ngaamugamba naye omanyi nangamba nedda njagala kuddayo ewaka nangamba naye gwe tomanyi nti ono omwana batuteeka omukolera emikolo ekibiki nengamba ekituufu tuteeka omukolera emikolo ye nga tamanyi nti emikolo gyagwa dda gyoyo omwana yaye alowooza munange mwana wekituufu nangamba tusobola twagala tumukolera emikolo kati oyagala kugenda abawala oyinza okukola ensobi omwana n'omusobyako munange bikibiki nengamba tisobola munaye sisobola sobola kikola nagamba kale oyagala kudda waka togenda kusula nemugamba nedda naye nalyoka nampa ebintu nengenda n'ebintu nga nimusanyufu nampa esente nangamba kakati ogenda kudda ddi nemugamba aninza nenkya nsobola okukomawo nangamba okenze njabeera ano nga nkulinze jjukira musibula ngamba wemba nkomawo nkomewo n'ebintu byange byonna tubeere wamu antwale kale mufumbirwe naye nga ngamba omusajja ontanjagala kuba nze yakindagirawo mu kusooka naye oluvannyuma olwoli omukampasa omukyawa nayagala antwale olw'okuba yali alowooza nti muzaalidde ngamba nedda ono naye ayinza okunkaabya amaziga jjukira bwebufumbo bwendi bwakusikagana miguwa ate kati nono naye era mukimanyi bulungi tanjagala
wenavao ne mkuwa mgongo bwenti nyingine ningamba hawe gowede owede nenzale kuba nengenda kulwaire na shima nenshi makaganda kange nengamba jangu tudde waka nanga olio naiba nanga malwaji temugenda akona nanga mabude bugenze katudde waka tufumbira omwami banayi netudaye waka netuitira kwa omukasani netugulayo katoke netudaye waka nga ni musanyufu nga ni musanyufu kakati nali nkyali awo nga ono musajja soketu musajja ono soketu mutekeko wali kubali nali ndi awo nga mulamu wange eri gye nasookera gyetwabeera mu kaalumu akamu abasajja abasatu nga akubira ono simu omwami wange nga amukubira simu amugamba mwana gwe nze omukazi njagala kumuddukako biki biki omukazi tayagala amutalule vanilla omukazi yagenda mu family planning so omutayagala bintu ebyo nkati nze sobola abeera na mukazi atayagala okugira ebyo bintu nze njagala nkoleki mu bufunzi nga omusajja ayagala kumunobako agende n'agamba naye awo ngwe muli waliwo okwenyumba kati oyo mula mukukuba simu waliwo enyumba we eyaliwo ono mwami wange namugamba enyumba weri nagamba yameka ono muzeyi akagamba mitwalo 12 amasanyizo ga mutwalo yeje mitwalo 13 nagamba kanzije navanze nofuna omusaala gwange kanzije oyo mula wange ngajja nga munange bagenda balabalandiro dinga bamusasula sente za myezi esatu nga mula agamba omanyi ebintu byonna ebiri mu nyumba jukira byange njagala omukazi kumuno bako naye tukufuze tutya ono namugamba nedda gwefuna bavubuka tugende tukole ki tumufulumye mu nyumba ife tujjemu ebintu era we batyo bwe bakola nga bagenda nga omukazi nga batuuka ng'ono ayingira mwennyiniwo ng'agamba ng'alina sipaana azze simula kitanda onamugamba ate kiki n'agamba nze ngenda tusobola kubeera naawe pozi biki bike omuwala n'agamba teri kyojja wano ebintu byange byonna bireka n'agamba bibyo kakati ono omwami wange n'agamba akuwa ebintu byo akuwa ng'oyinza olowooza ye waasula yagula ebiriwo ne bajja ku mukazi ebintu byonna ne babireeta ne babikuba mu nnyumba kati oyo mula ntandika okubeera naye ng'era nze afumba nga nze nfumba emmere n'alya kakati oyo mula yali amanyi muganda wo ono omwami wange nga mukenge nga mumanyi ffe twali tumuyita mukono gaamu nga tata sente kakati yo mula wange twali tunumya nga amazeewo nga wiiki sinamba n'agamba mula naye bulaze wange uno wano wakalekawo sente mbeka naye mugamba 12 waba ayagadde waba tayagadde taleka nawo n'agamba 12 zetulyako naye ngamba ye kati yo mula natandika okulekanga buli lunaku 15 ng'azindekera buli lunaku 15 kati olwo omusajja n'ategeera nti bulaze wandekere sente n'agamba naye gwe mukazi gwe ng'ofuna sente ogenda mukatale n'okola mbulaza wange akulekera 15 nze nenkulekerayo 2 nze kati ngenda alekera okulekera sente bikibiki nengamba musajja nensirika munange nemugamba kati walaba ngaafuna nyina agamba osevinga nnyo sente olina sente eningi osevinga nnyo sente esente ezo naziba ziragaba ng'obeera n'esente kakati ngaera bulaza ojjukira oyo musajja wange yali talya nyama naye era ng'oyinza olowooza waatagirya nti nikubusha baamugamba togendayo kuba tolya nyama kuba ekulumya olubuto niwonayitira kubusha olubuto lujja kuluma nga tagenda nga kubusha wadde kati ono mulamu wange nangamba naye mula nganze mpulira njagala kulya ku nyama leero obandekeko enkya obandekeko omutwalo ogule ku nyama nemugamba kyoba okola era weyakeera ku makya n'aguleka omwami n'agulabawo nga ono aze n'aguteekaawo agamba mama gundi zina sente zona zaani nemugamba muganda weyalese ayagala tugule ku nyama n'agamba oba muguleyo kakoota awo gira tulyako zino mpolampola nemugamba gwejjawo ogundiyo ngenda agulaga nenyama kiro tugirye nga naye mpulira njagala nga mpulira obusungu akasajja kakati nga nkeera ku makya nga ngula nyama yange nga nteekako ne sente zange nagula nakiro gumu nnya kuba nali njagala nga ngula twali nga n'oyo omusajja
nga mfumbira mukene nati yeta yagala kulya birungi nga mfumbira mukene ngamba ya mukene muulire kakati nga tubeerawo sawa zaali nya njagala tu sawa zaali nya ze kiro nga nina simu jenfuna enkubirwa nali agenda otunula bwente kusimu nga mukwano gwange twali tusomanga naye S4 kusomera kwe namalira ebibuuzo nga nkubiranga mwana gwe atalowooza siri Kampala ne mugamba okakasa nangamba munaye ndi Kampala naye nabadde nfuni eno omulimu naye omulimu gwa kutambuza pulasitiki naye sigenda gusobola bikibiki ne mugamba anankati oli ludda wanagamba nina wendi wano naye sina wakusula ne mugamba tolina wakusula noli ludda wanangamba jukira oyo omuwala yali ayagalanga bulaza wange kooli maama yantulugunya nangamba anti kati ndi wano wa bulaza wano mukiganda naye jukira bulaza we alina omukazi kati yatalina ali kutya oba ogenda opangisa loogi mukazi ajamubuuza wasuzeewa kati nga mubufunzi omuwala ayagala kujja wange ne mugamba tewali buzibu toyogera bingi jangu wano ewange ekireka kakati nengamba bba wange nengamba nno tugenda afuna omugenyi kino ekiro nagamba mugenyi kino nengamba mukwano gwange mutalina wakusula ono mulamu wange nasanyuka nagamba ajje ife netubeeranga nabyokusulako ajje kakati nali ndyawo nga bulaza wange amuleeta nga babeerawo bayimirira bakola ki nga mubulaza wange agenda nga nze nsitula nsawo y'omugenyi nga tugenda mumutwala mu nnyumba nga tubeerawo tunumya ng'oyinza olowooza nti ono mukwano gwange bemanyi n'ono mulamu gwange nga bali kunumya emboozi bana y'emboozi yakwata mu nnyumba twebakasaba abazaali munaana nga bana y'emboozi nabaseka ne bakola ki kakati nengamba twebake nenyimuka nenzija akapaliso kali ke twasookerako wansi w'ekitanda nkateeke wano wansi omugenyi yeebakeko mugenyi nangamba naye gwe naawe kati gwolowooza nze ngenda kwebaka muno naye sigenda kwebaka muno nangamba zisooka omulire mulawo yeebakawa nemugamba olaba eri enyumba eddako kweyeebaka nagamba kati alina omukazi nemugamba talina nagamba kati lwaki mba neebaka muno ng'ate mulawo aliwali ate nga talina mukazi mwagala mbalemeseepaza okutondola vanira biti nemugamba ife tugenda abikola gwe weebake nagamba nedda ng'akiraga nti ono omuwala alabika asiimye omulenzi n'omulenzi ng'alaga nti omuwala amusiimye naye mugamba mana mwana gwe oyagala kwebako mu mwana akasinga muula akukwatira omu nagamba tasobola naage twala eri nali ndyawo nga muula apita kakati weyampita nangamba nti muula muganda wagenda kwebakawa ne mugamba agenda kwebaka muno omwange nagamba nedda ajje yeebake muno nange nengenda nengamba omuwala nagenda neyeebaka muli omuwala yali angambye nti ku makya agenda yakeera ku makya nga teri kanyigu bikibiki nenga kakati mu bufunzi oyo omuwala n'afumbira oyo omulenzi mu ngeri bw'etyo kati oyo omuwala n'afuukira ddala mukwano gwange naye nga sinaamala yeeno emboozi njagala abawala abagenda okuwuliriza eno emboozi tufunemu ekyokuyiga obeera ng'oli mu bufumbo si kirungi kusembeza mikwano gyo kuba gyo sijagamba nti mubejjeko naye banayo okubasembeza kibi oba nze nange kyandeetera obuzibu kibi nnyonnyo kusembeza mikwano gyo mu bufumbo bwo kibi era tubeewale nnyo tunumye naye okubaleeta wetubeera nti tubeere nabo nedda ate tuyige okuuma ebyamagwa olaba nga olina ekyama ky'olina nga tosobola nga onakifulumya kiyinza okuleetera obuzibu kyesigalize omuwala netubeera naye nga fenna tuli bafumba awo babiri jukire mukwano gwange nasomanga naye banange nga tusinga antwalako olumu eyo omukatale netubeerayo nentandika omunyumiza ebiboozi byange ebyama byange byona nemunyumiza byonna mugamba nineyo omusajja gwensiba omwana mwana gwe nemunyumiza buli kimu omuwala ngaaseka bikibiki mwana gwe bannange nali simanyi nti buli kyenyumiza oli omuwala agenda nakigamba bbaawe jukira bbaawe muganda wa bba wange
banange omuwala nga buli kyemunyumiza oba yatuuka ekiseera nkati atandika kunkema buli kimu kasookoleke taata w'omwana oli omulala akubyeko essimu yesooka onyinza njagala tugendeyooku nga ono mulamu wange ali amugambye mugambe akutwaleyo okwolabewo otunaba tumaze olaba olusobola obakwata kakati nengamba awo nange nengamba mutwala alabewo akoleki nengamba abeereyo walawala eyo bikibiki naye nga nkemakema buli kyayogera buli kyenjogera nga akigamba bbaawe bbaawe ngaasitula ebyo ebigambo abigamba bba wange naye ejjukiro ye mwami wange yali asirika nnyo ng'asirika ni baba awulidde ekigambo nga tapapukira kigambo nga musirisi ne bamugamba ebigambo naye nga tabingamba kaakati yatandika okwekengera ng'ebintu ebijja ewaka nangamba naye gwe bino ebintu oli omusajja waba oli nga waba agula ebintu agula mu bungi ng'agula emikebe gy'amata agula sukaali mungi biki nangamba tugambe nti gwe ogenze kutuuka n'oleeta ebyo ebintu ne mugamba yeyenze naye agamba oba mpita musiru nengamba omusajja ono ngaalinga alikula nembeerawo nga mbirowooza lowooza oba mutegeera kino ekintu nga mbirowooza nengamba omusajja ono nze kenyini nemaani ngamba oba ono omuwala gwenyumiza ebintu byange oba ye yamugambye nengamba oba yagambye bbaawe bbaawe n'agamba ono ngono omusajja natandika okwekengeera yali tafa ku simu zange nga buli ssaawa essimu yange agikwatako nakyeshinga ebirimu byonna emeseji buli kimu naye kuba ono omusajja wa ono yali takubakuba ssimu ate nga tasindika meseji mu bufunzi yali teyasoma nakusoma kulyawo kwamanyi kuba yali makanika banange omusajja natandika okwekengeera nanga kaakati nentandika ogenda ngaeyo kulwaire omusajja oyo nga ajja nangamba nkushime tuddeyo ewaka ng'olumu ajja nga tangambye ojoolaba omulabiraawo ku mudaala nengamba ono omusajja nkale lwe yatandika ogiragira ebintu gyentamanyi kubi omusajja bamugambye nina omusajja njagala era namugamba nti nina omwana we kati ngaayagala nkwate nga kyayagala nangamba banange kiki kakati netubeeraawo nali ndi awo ng'ebigambo bimusuukako obungi ng'awulira nedda tagenda agumiikiriza tankwata biki nangamba twali mu 2022 mwezi ogwokubiri nangamba naye mama gundi nkubuulire nina ebintu ebinuma ku mutima naye oba bituufu oba nedda simanyi naye n'obubonero bwendaba wano nze ngamba byakaba bituufu kunze kiki banange naalyoka nantekerako emboozi nga ntuufu tawaayiriza buli kimu kituufu nesooka nemugamba babijjawa nagamba nze no waliwa yabingambye nategeera butegezi nengamba ha oyo yemula wange kuba nagamba mukazi we omanye oyinza obeera nekintu n'okinumizaako omuntu omu ate wokiwulirako awalala ogamba nedda oli gwe nanumiriza alabika yeyamugambye banange nenkyawa omuwala jukira omuwala nze namuleeta okufuna oyo mulamu wange banange nawulira obusungu naye mukyawa omusajja nangamba naye nze ni musajja musiraamu nze sipapira nsonga zensonga sirina nnyo budulizi naye bugenda kuvaayo mu maaso eyo bugenda kuvaayo banange naye nga omusajja ono simutidde kutegeera ebyo ebintu naye nga ntya nazaala wange kubitegeera banange nengamba omwana wange bajja atandika omubuusabuusa nti si waabwe ate nga kituufu waabwe nembeeraawo nembirowooza kakati yabingamba kiro kakati oyo muwala ku makya najja ewange nga munze saagala nakumutunulako neyeyogeza he neyeyogeza ku mwana wange naye nga teri kanyego nga mpulira obusungu nengamba kakati nange ekintu nekintuma nengamba naye lwaki simugamba onomuwala nze namuleeta wano nange nemutuza mu nyumba yange nemugamba naye gwe ani yakuleeta wano nangamba yegwe nengamba kati gwe ebyema byange byona byenkugamba lwaki bigamba bbaawo nasirika nemugamba okimanyi nga bbaawo yabigambye bba wange okimanyi nga oli kundeetera obuzibu naye mwana gwe biki banaye twayomba n'omuwala omuwala yali tagambwako banange twayomba naalyoka nabinjayo byona nebyali yasirisa byona nabinjayo netuyombawo wona netutabuka
Nengamba na eka asirike omusiru tagenda kumfula musiru kasirike. Nagamba era namugamba ngo wakati wacho osiba omusajja omwana omusajja atali mwenyini mwana biki biki kati nga ono yagamba nti omusajja gwe nina si ye mwenyini mwana ngagamba olyo ye mwenyini mwana ye mukulowooza okuzi okukwe we yali alowooza ngalowooza ono omusiba omwana. Nagamba yemereberandi biki biki nengamba ye. Ono muwala gwe neereetera nengamba nedda emikwano gyo ngivweko ebyama byange nsirike ndekeraho okubyogera nga ngamba abantu kuba banango omwana afuukidde kizibu wano. Ah, omufunzi bona bavaawo nabasenguka ne bagenda ne batuleka awo nengamba abo bagenze katubeerewo fenka ne tusigalawo ne bba wange naye nga bba wange yakyuka nti kati munaye bamuteesemu ebigambo nti omwana si gugwo banange nga yakyuka nga tayagala na mwana awulira obusungu. Ngamba banange njakola ntya. Nali ndi awo kisiibo ne tutuuka mu mwezi ogwokusatu ekisiibo kyali kigenda birayo mu mwezi ogwokuna najjukira nga tunaasibanika n'agamba munaye tuludde mu bwenzi banange jjukira ebbanga lye tumaze banaye nze ngamba twandikoze ki twandigenze owa taata n'atuwoowa ne ngamba olinamu akasente n'agamba we nawulira obusungu bwe wano yangamba tusobola ofunayo emitwalo asatu ne tetwalira taata ne tusibanika nawulira obusungu ne mugamba naye wasomako mbadde manyi wasomako gundi baluwa taata yeyawandiika eyalimu emaali togijjukira n'agamba nti kati kati tetulina ssente naawe obimanyi mbadde njaga tufunayo emitwalo asatu tugende ki owa taata bannaye mu byonna katonda akola ebyamagero katonda akola ebyamagero wotasuubira ekintu kyotasobola asuubira mwaka akadde kisobola okubeerawo nga tomanyi oba kivudde wa ekintu nekiva wootamanyi bannaye nekibeerawo kakati nzaawo ne mpulira obusungu ne nkwata ssimu ne nkubira nazaala wange ne mugamba maama naye ono omusajja nga anjoze okimanyi mbwali kungamba mutufuneyo emitwalo asatu twalire taata atuwowe n'agamba musiru n'agamba wabanga ayagala kudda kugenda wammwe yinze yaningambye ne tukola pulaani kakati nemumuga ku ssimu n'agamba maama njagala tugende munaye tusibe nika nze kuba nkooyo obwenzi omusajja musiraamu tagwaswala buli saala abeera mu musigiti bwaba tali ku mulimu n'agamba nze nkooye n'embeera ey'okubeerawo nga tuli mu bwenzi biki biki maamayi n'amugamba oyagala agenda mwezi ki n'agamba mbadde njagala agenda mu guno mwezi gwennyini anti kati ekisiibo kituuke nga bamaze otuwoowa kakati wadde ekyamagero gwe kyajjira maamayi n'amugamba olinawo ssente mbika n'agamba ninawo wano emitwalo gyange asatu maamayi n'amugamba oli musiru emitwalo asatu ng'omanyi omwana w'abaami omuzaalamu n'omwana emitwalo asatu n'agamba ntaata naye amanyi embeera ate banaye mu busiraamu bagamba oli waba afunye omusajja omuwala waba afunye omusajja nga musiraamu oba talina oba alina mukola ki musibanika maamayi n'agamba nedda n'agamba naye maama jjukira nateekayo okwebbaluwa n'agamba kituufu ateekayo ebbaluwa naye kati baatusalira maali kati sooka oleke linda tugenda kukikola mu mwezi ogw'omusanvu n'agamba maama nedda sobola kuddamu kubeera ni mukazi wange mu kisiibo nga tetuli bawoowa ebiki biki maama we famire yaabwe esaidiwa maama we balina mu kasente kuba oyo omwana yakulira wa anko we yakulira mu bukoja banange ne batuzeeyo enkiiko ne bagamba munange ke ayagala agenda w'omukazi naye jjukira baatugamba baagala mikolo biki biki banange eri famire yo ekwatagana si abanko famire ekwatagana nga eri famire buli gwe bagambanga ti nzeninayo kino olinagamba nzeninayo ente tutunde ente nzeninayo kino banange ne bafuna esente mweyo wiiki yennyini nebatandika otuuza miitingi jjukira twali mu gwokusatu nga kumi kakati jjukira ekisiibu nga kigenda tandika ogwokuna nga gwakatandiika ne bagamba omuvubuka yagambye ayagala agenda mu guno omwezi ne bagamba tugenda agenda oba omuwala nga 27 guno omwezi ogwokusatu ne bangamba naye ngamba ye bagenda kugjawa ssente bannaye nga nze ndi Kampala bwe bali ebakuba miitingi ne bakuba miitingi emiitingi ne zibeera miitingi nga buli lunaku oba bakuba miitingi olw'okuba omukolo gwali guzze mu bwangu ate nga
tibasobola kuchinga yalira omulenza agambye ayagala kukolachi ogenda omuwala ate nga bahanazara bange banjagala nnyo nga balaba omuwala alina empisa omuwala atalina buzibu mna banange omulenzi nagamba okimanyi gamba bataata obagambe nti tugenda waka nengamba senga wange nangamba okakasa gwena omukolo gwadi nemugamba bano bagambye nga 2 nabagamba kati ihi nemutegeera ekyo ekintu nemutugamba buno obudde kuba bona bagamba nga 15 nabagamba oli musiru lwaki watugamba mutata wange nanyombesa mama wange nanyombesa bano bayomba te bali mukusanyuka naye nga kati fetugeya tuka ife nedda namwe muntu we muteimu biki tuteeka waka biki nengamba nedda temuzza mukisa mabega banange omusajja asazeewo okujja waka mumuleke biki tata naye najjukira tata nabanyumizaako nti yakolaki yali alese waka nga gyetulekawo naye guno omukolo ogwange gwe gwamuzze waka era nagenda natula ne maama namugamba munaye kazi tukoze tutya ne kakati nabangamba kati bali kujja batya mikupanjula kiki naye nga nange manya ekituufu nze simanyi kiri eri baabo baguze kabada baabo baguze entebe baabo baguze ebintu ebigenda ebuko nze tibalina kyabangamba kakati nga nazaala wange nkubira simu nga ngamba nyabo yitaweene mukyalo tusooke twogeremu kakati nange omusajja nampa transport nengenda ewaka kuwanazaala wange nasanga ebintu nga balina nga bateeka ebintu nga baguze ebintu banaina nemusanyuka ennaku eri yonna omusajja yabadde ampisaamu nenjerabira banange nensanyuka nengamba nzaani agenda okwambala gawuni nzaani nga mpulira banange nga mpulira banaye essanyu banange nga mpulira nengamba banange nga mpulira nfa kakati nazaala wange nangamba nga ennaku ez'omwezi zaali nga 2 nangamba anti kakati gwe wandigenze ewaka nga taata jukira yazaala abaana bangi oba tuli baana 3 ate muna baakula abasinga kakati nabagamba buli omu ampa 5 banaye tukole omukolo gwa munamwe biki nabo nabateekawo omubiri nga bo ewaka nebateekawo omubiri kakati nabaano nababasindikirayo obukadde 2 okukola ku mukolo ogwo emere biki nabagamba banaye tetulina sente omwana yatusuddeko ekintu naye namwe mukwatireko awo musobole okutereeza waka biki banange mubufunzi nabatereeza ewaka nenzayo ewaka nga banaye abantu webali essanyu liri wali tinaye sisuubira kakati emikolo nga 2 bali abeeri jukira bano abewaka baali bafunye endungu ate nabali nabafuna engamba yi bajakikola batya kati bali abeeri nabagamba nedda ife katusindika endongo yaffe biki nebasindika endongo kakati tata nagamba kati zino ezibadde ez'endongo tuzikolemu ebirala kakati nze nengamba nedda tubayambeko okufuna omutimbi agenda otimba omukolo netufuna omutimbi banaye okutimba omukolo yasulawo nga 2 kwa 2 banange netukola omukolo ogwali omuzibu guyo omukolo gwanyuma ng'oyinza olowooza omusajja alina sente ng'oyinza olowooza bano enolavu yabano banaye nga niyinza okunyumiza bino ebiboozi bye n'omuntu n'agamba awaayiriza omusajja banange omukolo gwanyuma olulenzi n'olyoka ne lunyuma banange bankola ebyabalungi byonna ku mukolo nababimalayo nempulira essanyu biki kakati taata yaleetamu obuzibu wali we nali ntundiranga kyayi mujjukire oligayi we yali abeera jjukira wali waliwo emifaano gyange taata naye ng'atera okujjawo okunywa kyayi taata n'agamba banaye mute mumumanyi banaye agenda kwanjula omusajja n'alyoka n'agamba abo bona babeera awo apagalagi biki ono n'akifuna n'agamba ye omu agenda kwanjula nali ndi awo nga nkubira simu yankubira nga 2 n'agamba banaye emikolo gibawuuba nagamba kimu nti yes gituwuuba soba n'agamba nti nedda kakati n'agamba naye
obabu kote busazeo mbadde njagala ompo omwana wange. Wetukomye mu kitundu ekyokutaano. Mutesi, bategeka mikolo. Naye njagala okubajjukiza nti Mutesi yafuna olubuto mu ggaayi. Naye omu ku baggaayi abalala gwe yalimba nti omwana wuwe amuwa ssente oba abadde ng'amulabirira. Naye ng'amazima amatuufu gali nti si taata wa lubuto. Mubiwulidde ebibadde waawo. Kakati olugambo lumutuuseeko. Namugamba nti byonna bikole, sikugaana kukuwasa, genda mukole emikolo, wabula nkolere ekintu eki, nze mpa omwana wange. Naye ggaayi takimanyi nti omwana gwasaba nti wuwe, wallahi si wuwe. Otujja okutandikira ekitundu eky'omukaaga, but here are a few things to note. Ekisooka, ggaayi ono yalaga nnyo obubonero obw'obutatya kufiirwa muwala. Abamu sisobola kugamba ggaayi ono kubanga story eno ekyagenda mu maaso, sisobola kugamba nti ggaayi ono yatuuka n'asetolinga si katubirinde tubirabye mu maaso. Naye omulenzi gw'ogamba nti nafunye omulimu, ggaayi omuwala omuliramu omwana n'agamba nafunye omulimu gwa dduuka, ngenda kuba nsula ne mukama wange musajja gwe ngenda okusula nga naye mu dduuka. Omusajja n'agamba nti genda okole. Olaba ffe tububa n'ebitatukwatako ng'owulira tosobola kigumiikiriza. Eri omuntu olumu lwabanga bw'ayogera bw'ati oweebuuza nti naye ddala ono omuntu andiko. Mwali mulabyeko relationship ng'omusajja bw'omukubira essimu ng'akwata bulungi nnyo nga mwogera, bw'otamukubira era nga takuba. Gw'okano nga wayinzi gye nkulabyeko nga jangu. Bw'otabyogerako tabyogerako. Uye musajja gw'ogamba nti bebi ndi mulwadde nga ng'olabye katukusabire, ne wayita wiiki n'omukubira nane gwe okimanyi nti nawona. gw'ogaba updates nabagamba nti ezo tebaziyita relationship, baziyita situationship. Kati omusajja n'omugamba nti ngenda ssulanga ne mukama wange mu room yeemu anditiizo ke kubanga mugenda bamufuna 15,000. Onyeenyanyeenyangamu ku musajja olaba oba ddala atya okukufiirwa. Oli agerage asooza ogenda kutukyaya abasajja. Muve mu relationship ezo ez'okwekangabiriza obwekangabiriza nga otya. Omusajja nga tayagala kufiirwa era ajja kukola kyonna ekisoboka okubanga takufiirwa. Kati ate omusajja atatya kufiirwa, nze ndowooza nti bw'omunyeenyaamu n'akusuula ettale aba akuwonyezza. Kati awo eyo topiki nzito, waliwo omuntu wagamasozi. Togenda tuleka mu bwasingo anti era byebyo bye mbagamba. Kakati bw'obanga otidde okuleka mu bwasingo ate nga nakugamba nti eriyo ne betuzudde nga bali mu bufumbo naye nga bali singo, n'osanga omukyala ng'ali singo naye nga bamuyita mukaagundi. Ekimufuula singo y'asasula school fees. Ekimufuula singo ye yeerabirira okuva ku kagero okutuuka ku mutwe. Kati oyo tali singo. Ebyo byali mu kwekolako, si byali nga yeekolako naye ng'abeera mu apartment eri entinda. Njawulo ki? Kati okunyeenyanyeenyaamu ate bwe ŋŋamba leka kunyeenya, gwe baakuwasa olina n'abaana bana tonyeenya mu musajja. Bye njogerako tebikukwatako. Ŋŋamba bano abakyaline boyfriend girlfriend nyeenyaamuko. Omusajja bwe mba mmaze ennaku bbiri nga simukubidde, kiki ekibaawo? Ogera olwango omusajja ng'asirika, omuwala ng'aga kanyongezeemu olwokusatu, nga n'omulenzi asirika kanyongeremu olwokuna. Muno batabani ba Falawo mubalabye lwaleero, mubabuuze ffe ababafaanana. Guys, omuntu nga tatya kufiirwa ye relationship gy'oba ogenda okubeeramu ng'oli okola kiri, sister ni Lydia ni Shelly anyuma ekyokwesiba ku muntu, weesibe ku muntu naye tosobola kwesiba ku muntu paka last. Ekyo kiki njagala okutegeeza, kikubeere mu birowoozo. Ekirala kye njagadde okugyamu, abantu abamu tubapimemu mu bukopi. Story eno kilaasi yaayo singa tubadde tunulya kilaasi, bajja kulya nga kilaasi eno eri wansi okusinziira ku status yaabwe
levo y'omusajja okubanga aleka awaka 2000 olunaku ngeza akameeza waliwo ajja kugamba nti sozi abo bakaabya kajanja oyo alekawo nnyingi owange talekaawo n'omubuuza nti nemukola mutya najja n'asangawo ebyokulya nti naakola atya naalya naalya nti ye n'omuŋana negwe teweewuunya ate batera okugamba bano abantu bano abalokole abantu abaŋŋamba abeeyita abeeyita abasomye ennyiebo balina engeri gye bagenda ne bakozesa obuyi ebyawandiibwa muga mwami n'osangawo awaka emmere n'otapapala nakwebuuza omukyala eyafumbye emmere n'afumbirako ekyennyanja n'ateerako n'enkoko n'otebuuza byolya bivuddewa omusajja n'alyoka agamba siya gw'atasoma byawandiikibwa nti katonda olaba aliisa ennyonyi ezitalima muwemba abala abalokole twesiruwaza mbolaba aliisa ennyonyi kugamba ng'alinga ategeera nti katonda yasudde emmanu okuva mu ggulu n'ejjeegwa oteeka okubanga guwa biguze nze Moses nga nsangewako enkoko nga sene ze nalese mayisi za nkoko nga nkajjala nga ntuula nga ndya nze oluggi lusooka kubanga luggule oba nga luggale nga lunyweze kubanga mba ndyawo ng'olyako nkona obuuza ani nti nze yaguze enkoko nze sigirya osooka kunyinyonyola eno enkoko gye tugenda olya yavuddewo naye abaana ab'obulenzi beetaaga okunyeenyanyeenyaamu kyekiri kye natandise nakyo obukopi omusajja aleka awaka 2000 muganda we bwazze muganda we niyeewunya ono naye naye ng'alangirira nti ono tumumanyi mukopi natandika okuleka oli natandika okuleka 5000 kubanga bamulabirira bamusuza ye natandika okuleka 5000 ono olutegedde nti oli aleka 5000 nalaba ng'omukazi olwo agenda kuseevinga nnyo munyeenyenyeenye mu balenzi mmwe obeera n'omusajja tusanga abakazi ng'omukazi omusajja ayimirira mu maaso n'ayogera oba kyeyamaani oba kansala gw'okulira ab'omu katale ani ne mukazi we ayinamu omudaala era abasajja bwebaba boogera omusajja bw'aba ayogera ng'akuta omuzindaalo amaaso ntera ogatambuliza nnyo ku mukyala w'endabe eno nga bakuba enduulu omukyala we akola atya waliwo omukyala gw'otunira nga bbaawo ali mu kwogera naye ng'omukazi ayina ebigambo by'ayogera naye nga bitambulira mu kigambo kimbweki bwowulira omukazi wati ng'ali ku ssimu ati akubayo limu bw'ati singa ebyo ebigambo twali tusobola okuteekawo microphone omukazi abakazi bali awo baasolovinga kimu nti ndiko omuntu 2000 n'agamba nti 2000 zendeka wabula sijja byerabira ebigambo 2000 zendeka gomanyi sente ezo omwezi zibeera sente meka nti 6,000 biikira maliya owe fatuma nyabo biikira maliya owe fatuma 2000 omwezi zibeera sinje 6,000 omwami alaba akola kinene munyeenyenyeenye mu balenzi munyeenye mu balenzi bikako olumu bikako nkangaamukaawo waliwo omulenzi gw'obikira baaba nga tanyeenyeza obanga yafiirwa naggwesaawo waliwo omusajja gw'obikira ng'alabika yafiisa naggwesaawo omanye eri enfunzi kyubudi oba enfunzi power 5 nga tanyeenyezeka omugamba nti oli mulwadde nga yalwaza n'afiisa gwekyagamba nti olwadde yafiisa beyakuliramu baalwala n'okufa baagira ki baafa gwetonaba nagendako mu kkoma alaba toli bubi munyeenyeenyeenye mu balenzi eri omulenzi enjala ennuma omuwala waakugambire ku ssimu nti enjala ennuma oba oyagala akikuwandiikire mu bbaluwa agiyise kwerosoba mu posita nti baako kyokola nayeddenga kati ogenda kukola otya ayi munyeenyeenyeenye mu balenzi bammwe bamikwano neewunyiza nnyo omusajja ate bw'owuliriza sitoori ya sisita ono erina engeri gyekulowoozesa nti eri mu 2000 naye abadde ayogera ku sitoori ng'eri wano before covid awe naye olwaleero 2000 ne bwe tutandika ozitematema 2000 ogenda kulyako muba mugenda kulyako ki munyeenyeenyeenye mu balenzi omulenzi be manyako bwa spendinga mumanyi ku sente abalenzi zebayingiza muyinza banga mutubbiki mutubbisa nkwasene neeto mayina kumanya nti enkya bukeera enkya fetukuba abantu teke bali bemulaba abajira akabadiya
Ntegere omulenzi byakola anasobola okukulabirira. Mpulidde story ngamba omulenzi aleka enkumi bbiri. Bwe yatandise okugula ekikopo ky'amata yakoze ne order nti ekikopo agula kimu bongeremu kimu eky'amazzi ekimu kikye ekimu kya mukazi we ono mulamu we tamubaze. Mwawulidde waliwo obubonero bw'omusajja omukopi. Omusajja akugamba nti onyuma nnyo ng'osazeeko nviiri. Genderere ebiseera ebisinga aba yeewala saaluuni. Omusajja okugamba nti nze omwana owange ateekeddwa okuyonka emyaka ebiri. Njagala mukkirizigane nange nti omulenzi ono yabadde amanyi nti omwana bw'aba ayonka togenda mu expense y'amata. Kati ente enkulu awaka oba gaazi oba bihogo yakakasizza nti ye sister waffe Mutesi. Kati ono agezaako okumugamba nti omwana akonziba talina mata tufuneyo ku mata. Ono amugamba nti omwana owange mbwe. Tumbavu. Omwana owange alina kuyonka emyaka ebiri. Emyaka ebiri ng'amuyonsa tomulabirira baakuloga akatawaano. Kati goloza mbono good father agezaako okukola parenting ennungi ng'omwana we akufuna okuyonka okumala katusirwalirako nnyini. Mwana owange ateekwa kuyonka emyaka ebiri. Bw'abyogera. Nze saagala nnyo bawala bateekako njala naddala enjala empanvu. Naye waliwo omuntu akugamba nti nze saagala okola enjala ng'ekiyeewala kiri kimu ogenda mu saba ssente z'okugenda mu padikiwa mamanikiwa. Ng'eyo y'ensonga ye. Eri omuwala agamba nti nze onyumira nnyo ng'osaze ka Janet. Nenze nabagamba nti waliwo nnakyo owaabalina ssente ne nnakyo owaabaavu tumwawula. Waliwo okuusa ndonga nti omuwala ono kyonna ekyatwala enviiri Mukama tumusabira ekisa kya Mukama waffe kimukkeko kireme kusukkaawo naye ng'embeera si nnungi. Nga mbeera yamusazaako enviiri. Waliwo ne betulaba nga bazisazeeko just by choice. Ani atanyumya buviiri bwa Catherine kusaasira? Si buto. Kati waliwo ne nnakyo nga piwa nnakyo nga nviiri naye nga ne nnakyo bamuliikiriza. Kye bayita nnakyo bagambye nti tekirya. Singa ensi yonna teri ku nnakyo bw'aba nga twali tusaving up savings nti sigala zinyuma munyeenye mu balenzi kyengezaako okutegeeza muyuuyeyuuyeemu. Omuti ogwo ogw'omulenzi wooye bamuyita kawaggoyo bbaawe. Munyenyenyenyemu okooti olabe guvaako kibe guba tegulina kye guvaako njala okutegeeza nti ogenda kubeerayo naye ng'ekintu kikutwala sipiidi fayinali ojja kuba ng'okivaamu. Ekisembayo kyenjala ndowooza okumalirako biri bibiri. Nabagamba tubeere ne limiti ku mikwano. Ojja beera n'eddokase n'eddokase abawala muganda ne mubeera n'emikwano. Abalenzi tubeera n'emikwano nina mikwano gyange. One of my good friends, bamuyita Chris Evans Kawes. Ne mukimanyi nti nno. Ate n'abandaba abazze banfollowing bakimanyi nti Chris mukwano gwange. Ne temusobola kukikkiriza simanyi waasula. Okujjako ate balina kwogera ebirala ebitatukwata ebitabakwatako nnyo. Ne gwe mbagamba kyali wange simanyi waasula. Mbaziira tone nategeera waasula nga maze kufuna accident. Nina mukwano gwange mukiibi ntera omubanyumizaako atera okumpa ensenene nakasero engeri gye najjamu okutegeera ewuwe enamawojolo gy'abeera bya osobola osanga omusajja ng'alina bakyaliibe nga bakyaliibe ddala naye nga tebamanyi bwe basula. Naye abawala oli okukakasa nti kyaliiwe oteeka okuba nga wayambalako ku nnika ye ng'ayambalako ku nnikayo olwo n'oli okukakasa nti muli bamukwano. Like why? Oteeka okuba nga wayambalako mu biteeteeyi bye. Oteeka okubanga bw'okebera mu keesi yo oba mu wardrobe nga waliwo ekintu kye yaleka. Kugamba lwaki mulowooza nti omukwano gutambulira ku ebyo? Omuwala n'akumanya n'akumanya ne mu byenda. Nze njala bategeeza nti yes, muli bakazi tuli basajja waliwo ebitwawula. But I want to tell you ekiraga nti oli mukwano gwo si kyekyo. Abaala ba story ya Sister Carol. By the way, Sister Carol, weekend tugenda kubanga tutandikira tumaleyo love story ye. Naye bannange mikwano gyaffe nze nyinza okuba ne mukwano gwange Sega wali America. Tusobola okumala emyezi esatu nga tetuwogera. Ne tuwogerera eddakiika asatu ku ssimu ne tuwogera ne tugattagatta byonna byonna bye tubadde tumissinga ebbanga eryo ne tukigatta. Ne tuddamu ne tumala emyezi gyaffe ng'ebiri. Ajja mu WhatsApp, Blood oli kiriya? Etakozesa WhatsApp. Ajja mu Telegram, Blood oli kiriya? Nti ndi kiriya. Ize. Bumukwe ntsega mwana ndi staka njabala ya kakadde. Blood. Chichi twogere muko chichi. Ne mukimala. Kakati goloza we mfulumiriza amanya ago ge mention nze bakugamye nti bantu ba bulijjo.
ne tetube erawo nga tukugamba tuli yawo naye abaana abawala omuwala mukwano gwo n'amanya n'ebiri wansi w'ekitanda kyo ne lw'osalawo okuloga omusajja n'oyagala omubbireko ekyama kyammwe kati ogenda okakana bambi omuwala yeesiga nnyo munne ng'agenda amubikkulira ekyama nti ono omwana waliwo omusajja gwe namulimba yatandika okukwabya abatera otuswaza abatera otuwaayo abatera otulyamu enkwe be bantu abatuli okumpi mubeereko ne boundaries mubeereko ne limiti ekyo njagadde nkijja kati ekisembeyo ddala ate nga kikulu waliwo abaana abawala nga teyali badde nti omusajja amwagala nnyo naye olwokuba omusajja ayogedde ku kyemikolo kyenatandise nakyo sisita ono bw'azze anyumya ekika ky'omusajja gw'abeera naye omusajja bw'ayogedde ku kyemikolo sisita yeerabidde ebibi bya gayi yeerabidde obunafu bwa gayi bwonna kati alowooza mikolo naye ono ali presentinze abantu abalala bangi olwaleero ensi ennaku zino weetuuse osobola okutuuka ku kangereze ku machaachi kange oba ku mizikiti oba ku kereziya mufuluma kereziya halo sist ate tojja kuyita sista ezo nazo nsobi abalenzi zetukola omuwala oyagala mukwana ku chaachi ate omuyita sista oli musiru sista mukama waffe yeebazibwe kati ate bwomala okyuse avemu sista abeeraani sista mukama waffe yeebazibwe akulekawo ng'agenda ayagala abalala kuba gwe akulabanga bulaaza kale ng'ogamba mukama nyambusa ensozi n'enzikirira nga nsaba n'okusiiba nve mu bwomu abalenzi bonna ku chaachi obayita ba bulaaza ne kawala gw'oli kasiru bwojja n'ogamba pasita abalenzi tebategera abalenzi bano tebatukwana bakuloga akatawano oyagala kukwana bannyoko chaachi yonna wagimalayo ba bulaaza echaachi ejjuddeko baluganda bo bokka basista bo na babulaaza bo owenze naye mbadde ngezaako kugyayo kino olwaleero kangeze nti ngenze namirembe tufuluma church bwe tuti hello mukama waffe ebazibwe nti ebazibwe erinnya lyange nze Moses nti erinnya lyange nze Tina akabanga kemmaze naawe nga tuli mu yeekaalu nga musumba atukolamu omulimu obuweereza obwo ndowoozezza ku bigambo ne mpuya nga kyekiseera eky'okusalawo nzalewo nze tolinge naye simanyi katonda ngeri gy'akola omanyi katonda nga bw'agamba mu Yeremiya 29:11 that I know the plans I have for you okusobola okulya mu kotation yaawo omulenzi ayiwawo bwino okulaga nti musomi nnyo nga katonda bw'alina enteekateeka gye tuli ate nga nteekateeka yakwesiima mukama akundaze who am I to say not to God nzaani okugaana okuyita kwa mukama sister nsaba olangirire nsaba ogenda osinka ne famire twogere ku ngeri gye tuyinza okugusa ensonga zino mbere nga nkwetwalira mu bufumbo obutukuvu neesunga okulayira nga tuyimiridde ku wadoltaali wali nti nze sozi Moses nkutwala ggwe ani nkutwala ggwe ani awo kanjogere mwanyinanze just ngeza nze nkutwala ggwe Harriet Nagujja omusajja olwaleero ku mulembe guno najja n'abanga afuluma Namirembe ngereza Namirembe nga talabanga ku muwala n'amugamba ebigambo ebyo n'amala n'alekawo business card n'atambula n'agenda omuwala oyo atandika osula nga teyeebase ng'abunaemiwabo kati atandika obbigata nanga mukama is this the best mukama ng'owulira okusaba kw'abazaana bo naye ng'omuyaye yaluse bulusirayini wali n'aziyiwawo naleka muwala nga abunye emiwabo lwaki kubanga asanga omuwala ono ebirowoozo ebyo nabinabina bitambulira mu kusetolinga kati abasinga batomera naye nga tebategedde nti batomera kati sista ebizibu byonna byamanyi ku bbaawe bwe twogera omusajja amubuuza nti emitwalo esalo gisobola okutandikirawo bizinensi ng'emboozi eno gye twogerako teweza myaka 5 emabega nga tetuli eriwa nga tetuli mu kyalo olowooza tubeera mu kika kya muntu kyono ne kubanga ayogedde ku mikolo ate emikolo yabadde ayinawo mumeka ku nnika 300 nazaala yatuyamye nti bw'ayogedde nazaala nanga abala totuswalirako okutuswaza omwana w'abandi omuzaddemu n'omwana ng'olowooza okukola nnika ey'300 maama n'akubirira ku famire ate ekirungi ebaddemu n'okwegatta kyenjagadde tutwale omwana ono sisita okwogera nti famire balina obumu that was a good thing bonna bwe bakuŋŋaanye
ajuga na luvanyuma nti omulenzi mu family ezimu abasajja sibwa kola emikolo family yekola emikolo kati nebikwera biza ebizibu byomusajja kati ngamu malokola emikolo wamanga katandika ngabiddamo bibera nabibinyo nokusinga bwe byabera mu kusoka kubanga omuwala ayagala nnyo emikolo bujimu ekiseemu bujimu saze maso tayagala kubako kyawulira bebawala bosanga nababuuza oba msolo babuuza nti wano bawala bameka nga embaga yammwe ebulako omwezi gumu nobawa ekintu kyozuula n'ogamba nti si kaabufumbo wano wenkoma ennaku zino si bawala bangi agamba tujja faafaagala nakyo baŋŋamya musezi nja mmusabira nja mmusiibira waliwo n'atuka n'agamba nti bwekuba nga twasalawo nti ono ye mwami wange wamma tunaalyanga babiri byenjogedde birimu ebibooziboozi naye njagadde kuttuka ku mutima nga nkutegeeza nti tulowooze ebisukka ku bino ebiri ku surface tuleme kusoma relationship oba love nga tugirabira ku front page tugende mu inside the different pages waliwo byetwetaaga okumanya oba oliawo tusalewo nti tuyingira oba tetuyingira tokyamukana mikolo nalumaga tokyamukana mikolo mukwano ojafuna emikolo gye giggwe kati otandika okubanga obeera muntamu etokota nga ate omulyo teguzikira nga omusesa ye waali buli kaseera omulyo teguzikira so let's look beyond that nsaba mukama akunjagalire nsaba mukama akunkumire nsaba mukama akunsanyusize I know ebiseera ebisinga omuntu ng'ali mu bwetaavu ne bamugamba nti Canada ekyeyo kati sooka opozingemu olwoba kyekiba kimuli ku mutwe alowooza nti yasinga okubeera n'emikisa mu nsi yonna era ye wanjawulo nnyo Canada ate si ke kayimba ka Judith Babiri ke yafulumiza nti Canada alina okumbeerera ow'omukisa n'akayambala n'akayimbiramu n'akasabiramu naye ng'olumu kikwetaagisa okutunuulira ogambe wait a minute people are complaining about Canada am I missing out on something nti kikwetaagisa okwetegereza lwaki abantu bayingira obufumbo ng'abalaba bufuluma soke tutunuulira abayingira kuki n'abafuluma biki ebyo bafulumya kati oyingire ng'otegedde nti kino kyekifulumya abantu olaba engeri y'okukyewalamu samukama akunjagalira akumpeera obulamu obulungi bless